omukazi omuyombi ogulamu ettaka eririko enkaayana naye muganda wange ettaka liriko enkaayana kisinziira nkaayana kizooyogerako. Enkaayana ky'abantu olaba bettira jesse omuntu akutta bantu kafuuti kamuluta. Yes, Emrand Media nga bulijjo. Thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on our videos on Facebook, Twitter, WhatsApp. Mwebale nnyo ku supportinga bannange mwenna abapya. Just keep on subscribing, watch our videos. This channel is mostly also Emrand Media mostly this year egenda kuba etunuulira nnyo mu bintu byakwekulakulanya, bintu byakwebuusa. Kitegeera kikyembanyi, kikyenayiga, kitegeera mu bintu ebyenjawulo, kikyempiseemu. Mostly experience is the best teacher. Kyensuubira. That's why ebintu byonna byenjogerako oba byenakaba byonna nali mbikozeeko. Biba byakuzimba mbadde muzimbi masannyalaze. So kati nekuba kutwavulinga byonna byembadde mbasomesezaamu awo era byonna mbikozeeko. Si mwaka gumu, seebiri, seesatu. So experience byenjogera mba nkoze research ate mba nali mbikozeeko ebisinga obungi. So just keep on watching my videos, to sharing ideas. Bane, thank you for your comments. Turn up really okay. Okulaba nti nfuna nnyo comments nyingi inbox. Vana ku YouTube okane bantu nfuna abantu bangi mu inbox right now nga bambuuza ku bintu ebyenjawulo. So ekyo kimpadde courage okugamba nange kanneeyongere okukola research n'okwogera ekyo kyemmanyi oba okuleeta ideas zemmanyi. That's why I make such videos. Kubanga mu abampa ekyo ekiddako ne muŋŋamba okusinziira oli n'akubuuza kino, oli n'akubuuza kiri, nono n'akubuuza n'ogamba let me do research oba naye kanneeyongere. Tegeera. So thank you for that spirit. Just keep it up. So leero zero omulamu gwentambuliddeko gugamba ki tugenda kwogera ku rentals. Rentals and land investment. That is gwe mulamu kugenda otambulira olunaku olwaleero. Bintu bino I'm not expert nti bwe bali be mutera okulaba ku mativi abakola ki naye bino byabavubuka. Kitegeera kuba bangi nnyo ensobi tuzikola, bangi n'abazikola. Naye kati obanga olina kyenkimanyiiko nga naawe olina kyokimanyiiko kibeera better ntusharinga. Tuli ku mulembe gwa .com okunyumya n'omuntu, okunyumya n'abantu kyekigeza nnyo azine okusharinga ideas nawe kiri cheap. So mostly ffe abankuba kyeyo twetaaga message ero. Bangi nnyo babafeeze mu bintu ebyekisiru naye nga bijjoobera ku internet. So it's better you watch this video or you watch such videos. Never see yange nzeka n'ez'abalala nnyingi nnyo ezirinako ebintu ebisomesa. Mugobere nnyo ebintu ebiba bisomesa kuba oleme kugwa mu buzibu. Neeyongeddeyo waliwo saying egamba nti nti okuwasa omukazi omuyombi ogulamu ettaka eririko enkaayana. Naye muganda wange ettaka liriko enkaayana kisinziira nkaayana kizooyogerako. Enkaayana ky'abantu olaba bettira jesse omuntu akutta bantu kafuuti kamuluta bati olutalo ne lubeeraawo. By experience ku byalo byammwe bwenna gye muli mubalabye abantu jesse olutalo lusalosalo simanyi lwe yayingira ewange, simanyi lwe yakola biki. Kati gwe agenda okugula ettaka naddala nkuba kyeyo nsuubira ogenda kugula ettaka era oli mu programu za gula ttaka naye weeteeseteese otya. Waliwo tips ezirina okubeera ku ngalo. Kitegeera ffe bankuba kyeyo naddala mu bintu byetugenda okukola business. Waliwo ebintu byolina okuba n'ogamba kino bannaye naye n'obulira omuntu simanyi aweereza ssente, simanyi ate simanyi anti we yali tabeera naye kati ate yawulira nti agenze ebweru naye n'atandika kati yatandika simanyi awo kati. Bantu bangi bagenda kuba bajja nnyo mu inbox nga bawulira nti kati watambula. Kitegeera
kati ye bali kubategera kati olina value eki eri abantu batandika okubalira onfuna kati oyingire ekintu nga tokimanyi nakima yagambye ogenda kugula ttaka ate munnange atambudde ebwerwa nanti buli muntu yenna ekyo kyemanyi buli muntu yenna ali wano ekata Dubai ludda wa mostly Gulf abavubuka tutetandidde nnyo mu zino ensi z'abaana abawalabu sente zesooka okufuna ffenna kyetubala kugula kataka kuzimba naye bangi nnyo batomedde so ogenda kugula ettaka oliguzeewa gwoligula omwekakasa biki ebyo byonna olina okuba nga olina tips olina knowledge about ku byo nyenda kuzimba most of people now they are stranded abavubuka abasinga abalina ayagala kuzimba oba agula ettaka atasooka agula ettaka jjukira era olina sooka agula ttaka ate nzimbeko ate bbeeyi ennyumba za bbeeyi ate so ku byonna olina sooka ki liba ttaka naye nga mbagambye omuli agamba ogula ettaka okuba n'omukazi omuyombi ogulamu ettaka eriko enkaayana njagala kujja aspect ya ttaka liriko enkaayana agambye enkaayana kyesinziira nkaayana ki waliwo enkaayana nga zibadde okuva nadda ku eri ettaka gwe nojja n'otomera mulimu n'okuloga mulimu n'okutta nojja ate munnange yafunye ssente bagambye oli atunda so biki ebintu byolina okwegenda ebintu byolina okulabirako ddala nga tonnagula ttaka ekisooka ddala olina ssente mmeka kyekisooka ddala nga tebannakugamba nti biki ttaka olina ssente mmeka yeggwe mu bulamu oba owuli ettaka bagamba litunda ssente mmeka kuba n'erya miliyoni emu gyeriri n'erya miliyoni 2 gyeri n'erya miliyoni 5 gyeri n'erya miliyoni 10 gyeriri naye gwe oyimiridde oti ozitowa mmeka oli nkuba kyeyo okola akakadde kamu ku basisita baffe ali mu kiyumba akola emitwalo 7 ku 8 kati emitwalo 8 osevinga emitwalo jjukira olinako omwana oluusi olinako boolabirira osevinga kale emitwalo 5 oba emitwalo 7 kale katugambe oba ofuna kakadde kati akakadde nze kambalire mu kakadde akakadde omwaka gumu bwe bukadde 12 jjukira baakuleeta wajja otaddemu ssente biki 12 jjako ezaakuleeta jjako zoogabegabe jjako zooguza essimu okakana omwaka kujja kuggwako nga ssente zotteeka jjukira zo zibeera zirina okubawo zeezo 12 kati gwe omanye engeri ogenda ozisasula kakana ojja kumalira omwaka ng'osevinza obukadde 5 ku 6 kale n'omwaka omwala bukadde 67 kati gwe weepikira ettaka ly'omu kibuga naye nga ne ssente z'olina ntono bakufere sooka weepime inkamu yo gy'ofuna nga tonnapapa kugula ttaka sooka obale ki ky'ofuna nti nsobola omwaka nja kuba n'obukadde 5 nagula ttaka lyawa ate mosiri tipu esookera ddala weguba omulimu gwo gwe gusoosa okugula ettaka weguba omulundi gwo nga gwe gusoosa okugula ttaka don't mind weya gye liri oba liri wala naye omulundi gwo nga gwe gusoose gula yonna gye liri according kuba ssente oba ne ssente oba toziyina ezo zigula eryokumpi kuba there is one saying ettaka lyerikoma okubeera mu tawuni oba mu kifo ekikulaakulanye n'ebbeeyi okuba waggulu lyerikoma okubeera ewala out of town n'ebbeeyi okuba eyo wansi kitegeera so kati ekyo olina okimanya oweepikira ery'omu tawuni manya weetaaga obukadde 15 weetaaga obukadde 13 obukadde 13 ogenda kukolera mu bbanga ki ng'osevinga emitwalo 5 13 kiba kitegeeza omwaka ogunaka tugambe oba okola kakadde kitegeeza omwaka ogusembayo mu contract y'emyaka 2 ng'osobola okuguliramu ettaka eryo ate olina n'okuzimba so sooka omanye ssente z'ofuna omanye woogwa naye tipu esooka mbagambye sooka woba gwe mulundi gwo ogusoosa okugula ettaka don't mind ludda wa gye likola ki gye liri as long as nti liri dungi ate gye likoma okubeerako ewalako out of town
gye likoma n'okubeera eddene ate gye likoma okubeera ettono oba okubeera no mu kibuga n'okubeera akatono nti ojja kwesanga miliyoni 8 wano e Kampala osobola ddifuna ate miliyoni 8 osobola ddifuna ku Bugungi osobola ddifuna mu bitundu ebiriko out of Kampala ate nga ddene kitegeera so kali sooka weepime ssente z'ofuna okubiseemu omanyi nti weneetaaga nja kwetaaga ssente bweziti. Ekyokubiri omuntu agenda okugulira ettaka omwesiga otya maama wo taatawo kojjaawo ekyokubiri. Ekyokusatu oba oli ettaka nga mulifunye linoonyerezeeko mugambe ettaka eryo linoonyerezaako bulungi omuntu mugambe agendeyo ku kyalo okwo kwennyini agulira agendeyo nga tagenzeyo gula ttaka asooka abuulize agendeyo nga tagenze kuba ababuloka balimba akulimba baba bakulimba wano naye enkeera woddayo gena okuya bayogera oyo nno bannange beemaze ne batunda abaana abo kyokka baatunze nga munnaabwe taliiwo baatunze nga munnaabwe taliiwo kati simanyi oyo simanyi ekyapa si gwe baakiwa ebyo ng'olyoka obiwulira oyo nno ng'abadde n'ebbanja yatunze banne yabaliddemu olukwe onfuna nti oyo omwana atunze bamugambe ebintu kalisikira busikize bw'obitegeera enkeera ng'omaze osasula kati olina okukola saveya omuntu agenda okugula ettaka mugamba atuuke ku gurawundi nga tannabasasula ssente kuba abasinga bafa ku kimu kufunako zaagenda kulyako mmeka n'alyoka akussa ku puresha yalina akataka ka miliyoni weziti kitegeera. Ekyokubiri ettaka eryo olina otegeera wakiri kyembagambye nti liri lya famire ojja kugula ettaka nga lya famire nga tebatunda n'ogula empewo waliyo eyo gundi eyo kyali kibaddewo nali nkirabyeko nga ddyo tebatunda naye omwana najja n'atunda oba omwana omukubbo n'atunda so noonyereza nnyo nga tonnagula ttaka oli ajja kulima teri ttaka liri mu tawuni watwakulaakulanye nga lya miliyoni 5 simanya 47 simanya 105 nga liri awo mu Kampala era ojja tambulawo ka distance ewawera so mu bufunze oba waagwe busoose okugula ettaka toweetantala don't mind about distance ate era gwe nkuba kyeyo if it is your first time mostly olina gula ttaka liri walako for what use osobola okulimirako ate okulimirako ntegeeza ki terako ebintu nga bino mwanyi awo ojja ofuna mu ttaka lyo. Ekyokusatu lwaki mbagambye ettaka ne rentals kyekisinga mbagamba ttaka ngambye ebibeera ttaka lyebisinga waayo oba lwaki nze omuntu yalisigadde ku ttaka tetuganye osooka kugula ttaka era nolyoka ozimbako rentals naye ffe bwankuba kyeyo nze ngamba kiri advisable nnyo n'osooka osigala mu ttaka waayo nabanyumizaamu nabagambyemu wano previously nababuulira accountability ya single room nembagamba single room emala obukadde 4 naye single room ogipangisa eri standard nga walutu wakulaakulana ebeera 15,000 kale 18,000 kwabiri kambale 15 ekitono nnyo 15 ng'ogirongoseza bulungi 15 buli mwezi bagenda kuwa tubale waniya kaba akakadde kamu n'emitwalo 8 kakadde kamu emitwalo 8 2 years bubeera bumeka bali 16 26 22
36 olaba 2 years oba olina miliyoni 36 naye mu 2 years jjukira wateekamu miliyoni 4 onfuna wateekamu miliyoni 4 n'emitwalo meka emitwalo 23 gye nabagambe just one room ofuna emitwalo 15 ne tubala nti oba ofuna 15 emyaka 2 buba obukadde 36 onfuna. So kati jjukira wateekamu buna emyaka 2 tonna kujjayo ssente ezo okitegeera emyaka 2 tonna kujjayo ate it is not a guarantee nti buli mwezi bagenda kuba bakusasula waliwo ajja okujja kati ennyumba ogimazemu January bagiyingidde January bakuwadde mostly rentals basooka kukuwa mitwalo basooka n'okusasula emyezi 3 ezo n'ozifuna ne kati ssente ezivaawo okuddayo okutandika bw'asasula buli lwegugwako tajjazo ajja tandika okwetolooza okakkana asulemu mu nnyumba omwaka gumu ezinaasembayo emyezi 3 emyezi 2 tajja kusasula ogwo mwaka tugambye mu mwaka gumu miliyoni 1.8 kati emyezi 2 takusasudde oyo avuddemu ate ogirenovatinze ogiddaabiriza then wayiseewo eri emyezi emirala 2 bagiyingidde kale gumu bagiyingidde bala buli mwaka kwesalako ssente waliwo atakusasudde atozizzaamu. So at the end of the day miliyoni 1.8 balojja kuba kale ofunye miliyoni 1. So ojja kwekanga ngo egyo emyaka 2 gye kugambye miliyoni 3 miliyoni 3.6 ng'olinako katogaye miliyoni 3 ate jjukira zozizza that is a long term investment oba tozikwata zijja mpola wezi kati abamu wezijja abalowooza ng'agulako nnyama agulako biki kumbe ezo ssente zeziri ku miliyoni 4 zowateekamu kitegeera. So that's why nze nkugamba fubankuba kiri advisable. This is one of the tip gy'ogenda otwala nayo weeyagala kiri advisable bwenkuba kyeyo n'ogula ettaka on condition nga omuntu akolerako nga omwesiga nga muntu wo maama wo mostly maama naye waba taata bamaama bwe muntu gwoyinza okwesiga ennyo mu bantu bemmanyi. I'm sorry for that. Yes, wali namu nga batata we bali okay nzo gambo wange yobona lisi mwesiga by the way wange yafa katonda mumuze mirembe but ngezeza okujja aspect ya kwesiga kwa ye muntu konsibe tusembayo okwesiga tusingayo okwesiga bamama bafe. Yeah, so you have to invest mu ttaka on conditioning omuntu agenda okukolera ebintu byo omwesiga. Omuntu ayinza n'okwesiga ayinza okumwesiga omuntu abamu bayinza n'okwefuula n'enfuula nti mwesigwa nnyo gy'ali naye ng'akubaza buli kimu nga kiri mu mannya ge yabikola byonna kumala ennyo omala n'akwefuulira. So olina okunoonya omuntu gw'oweesiga. You can invest in land oba ojja singa akola rentals. Mbabuulidde rentals bwe kibeera nti oteekamu miliyoni 4 naye ogenda ozijjayo ofunira ogenda kigenda kutwalira emyaka 2 nga kitundu. Balaza miliyoni 4 wali emyaka 2 oba ofunye miliyoni 3.6 oba obulayo bbanga kyokweza miliyoni 4 zobateekamu. So nga ate ettaka kambalage egundi side y'ettaka wogula ettaka miliyoni 5 eyewammwe e Masaka n'ogula miliyoni 5 mu mwaka gumu ettaka ne waba ye watakulaakulana mu mwaka gumu liba liwezezza miliyoni liba lyeyongeddemu. Jjukira tolina kyotaddemu n'oba olimirako bulimizi mmwanyi by the way n'oba olimirako emmwanyi ziba zikuwayo akasente. Ettaka n'oba oligula nga si wala nnyo mu kibuga buli lunaku lyeyongera. Ettaka kyekintu leero ky'ogula si ye boda
bodaboda ogigula enkya eboda wogigula leero ku makya ne wogitwala ali eka n'ogigamba ngitunda tebagenda kukuwaza ogiguze wali n'oba olina lisiiti naye ettaka woligula ssaawa zino enkya ku makya ligenda oba olunaku oluddako liba lirinnya value tosobola era olitunda ssente z'oyagala oba zeeyongerako ate kitali ku bino ebirala kitegeera ennyumba wogizimba yozogizimba era nekulema okutunda z'oluusi ezikwaki naye ettaka nga ddyo zidaswayo engamba twalisose ne tugula ettaka musire ffe bakuba kyeyo waayi ettaka lyewatajja muntu ajja kugamba ate sente zakoze bino ate kasaba ng'oliguze mu makubo matuufu nga liwali omuntu abikoleddeko mu makubo matuufu lirinnya value kati olaba nkugambye miliyoni 5 wajja kuyitawo omwaka gumu emyaka 2 egyo ng'oli ku kyeyo oba emirala 2 ng'ettaka lyali miliyoni 5 liri mu miliyoni mmeka miliyoni 10 onfuna ate miliyoni 10 oba miliyoni 7 oba miliyoni 8 kale miliyoni 8 nga likoze miliyoni 3 ate ng'obadde olirimirako oba osimbyeko mmwanyi oba osimbyeko bitabo babaayo abasobola okubirabirira odikuuma nga weeri oba oliguze mu katawuni so nze ngamba nti ffenna bakuba kyandeetaaze ne sooka the first 2 years oba 3 years no investinga mu ttaka ekya rentals kyangu but it's also a long term investment but you have to prepare nga n'omuntu agenda era n'obikukolera era naye ategeera agenda okuzimbira nga mwesigwa si mukulumpanya so that is one of my suggestion ettaka lyoguze ennyumba kati wuyo rento ozimba ennyumba double room bwe bukadde 8 double room ajja kulya 8 kati wogulamu ettaka miliyoni 8 gwe miliyoni 8 ogenda kwetaagisa emyaka 4 ng'onoonya miliyoni ezo 8 siganye okuzimba lwetombi naye kyeŋŋamba kyekino omulize pointi yange kyeŋŋamba bwe nkuba kyeyo weba ye first time yo sooka ogula ettaka sirimu togulayo kataka kamu we kati futi 5 kwana oba 7 oba manya 5 ku 9 oba ku 10 n'otandikirawo zimba no sooka ogule erisooka ogule ebyokubiri because even wona amalukuzi wona amaliriza wona oyina ettaka lyo nogamba kati nse tolinze e Kampala kigenda kubeera kyangu nnyo gamba nti kantunde eno poloti nsigazeewo ey'ematugga kantunde ey'ekyanjo nsigazeewo ey'ematugga nzimbe kigenda kubeerera kyangu nnyo ofuna so ettaka lye lyandisoose si kuligula enkya n'otandika zimba gula omale oguleyo n'eddala obe n'ettaka nga lya mirundi 3 sayida tuwonaako yagala okuzimba kigenda kukubeerera kyangu nnyo ndagamba ey'ematugga kangitunda obukadde 10 ngule nzimbeko ennyumba lumu 3 za bukadde oba za bukadde 12 oba bukadde 9 oba bukadde 8 topapa kuzimba kyenyinza okugamba naye woba weesetinze zimba on condition olina omuntu omutuufu agenda okukwasaganyiza okuzimba netomala gapapa bala lazima tips zetuba bala obala ebibalo byo biteeke wali omanye ekyo kiwedde kitegeera omanye ekyo kiwedde kati enzira ku kirala so for today nandyagadde enkomyawo naye ng'otegedde wakati w'enjawulo ebintu ebibiri ebyo ddi buli kimu olina okikolera essaawa zaakyo byonna byetaagisa neddi lwolina bwolina obikolera
oba ekyokubiri oba ekyokusatu okuzimba kuno bunkuba kyeyo kugamba kimu oba oli eno ng'okyali ku kyeyo nawe osobola ozimba on condition nga wagula dde ettaka olina w'ozimba wali free nawe osobola okuzimba mu ngeri ki on condition emu gye neesigamyako mu byonna ekisinga otusuula tetuyina bantu beesigwa mama wo omwesiga muganda wo omwesiga oba atandise okulaga nti atandise okufaako because omaze travelinga atandise okufaako because omaze travelinga onfuna abo bangi nnyo nawe n'ofiiringa proud kati kojja wange akuwuliramu because kati alaba osobola okuvaako akaseete ningira agenda kubba eno message egende ku mukwano gwange omumanya ajja kulaba vidiyo eno omufolowa wange omu sijja mwogera linnya nti waliwo bantu kati abakwagala ngera bakubalira kati ebintu ebirungi binga bamaze kulaba nti kati ofuuse ensonga olina kyoli bangi kati nga bamaze okulaba nti ofuuse ensonga abo bakubalira ebirungi naye ngera at the end of that day bakubaza kukola kyekubba nga babaza kulimu ekiri ekirimu ennugu eyegamba nti ono yatuleka ati onandeka ono kana akabadde wano akalikola wekati so natonnakola bintu ebyo bibiri byonna kuzimba nakugula ttaka ekintu ekisookera ddala mbagambye kyakuba nakunoonya muntu akolera ekintu ekyo mu bwesimbu bwakyo ffe bankuba kye yakasembayo akaterekeka bankuba kye ekigenda otubeeza ku byeyo paka ekigenda okukubya ekyey'emyaka 5 owulira mbu nnyongeramu mbalaba ku Facebook nze nnyongeddemu emyaka 2 nnyongeddemu emyaka 3 manya nnyongeddemu contract simanyi nnyongeddemu omwaka omanyi lwaki ekikubya ekyeyo paka emyaka egyo gyonna si sente z'ofuna nti zentono no because tewali akolera teri muntu akolera bintu byo ku sente z'okola capital wono gwokola because twanoonya capital gwokola talina kyali mu kukola eri e Kampala wokwata milioni 3 n'ozitereka milioni 12 nodda nazo oba milioni 3,512 nodda nazo e Kampala n'omwana abadde asindika emitwalo 10 nga bakuba buloka oba nga balunda enkoko oba nga baguza embuzi aba akusinga gwogenda otwala sente enkalu neje buledde bulijja investing because I know omuntu ali mumukolera ki omukolerako investment yeeyo ekigenda otubeeza ku by'emyaka kiri eki tetuyina bantu batukolera bintu that's why otereka sente ku account milioni 12 gamba nja kuddayo nazo lumu e Kampala ntukole lumu ebintu nobirabira nti ejja kuddayo obeere ku paniki buli kimu sente olabe nga zigenda yokakkana okubenga okomyewo ku kyeyo naye singa tuba n'abantu betwesiga oba singa tulina abantu betwesiga ng'omanyi oyo talina kyasobola kukola ku sente zange nomanyi nti newoosindika omwezi emitwalo 2 eno gy'oli giba kutono nnyo naye ate Kampala ziba nnyingi miliyoni 1 eno ziba ntono ne Kampala nnyingi nomanyi nti buli mwezi oba naguzeeyo ente niwo buzibu gula ente e Kampala ogigule emanya mu kyalo ogenda kuwulira simanya yafudde yalwadde simanya ate omulala oyagibbye n'ogamba ezo sente zange zigendedde bwereere naye singa oba olinayo omuntu nga ye bambi mwesiga singa oba tali tubalina abantu nga beesiga omuntu yajja kulunda ente ekule omugambe wenazaala akaana oba akaana abaako 3 kanaabakako ojja kuddayo emyaka giri ogenda okumala 2 ng'ente ezadde omwana erina abaana 2 oba erina omwana ezo ziba sente mmeka weeba weekanankana n'omuntu alina
miliyoni agenze ne miliyoni 3 mu ngalo. So kyeyo kyokka ekiri mu tusumbuwa gwe tuulaawo mu buliri bwo weebuuze nina ani gwe neesiga e Kampala. Woba omwesiga then musomere eddiiru yonna ajja gikolera for sure nkikubuulira. Nze nkubuulidde oba olina omuntu gw'obwesiga ng'okimanyi nti ono ye mwesiga. Kati nga nze nyinayo omuntu gwe neesiga nga njigyeko maama wange. Waliwo omulala gwe neesiga ne ngamba ono ye tasobola. Kitegeera oyo mukulu wange mmanyi tasobola aba brother wange omukulu. W'omugambye okukola ekintu bw'akikola naye buli kimu n'akikuweereza. So oyo ne w'omugamba kyabajja kikukolera. Kati woba omuntu ng'oyo ng'omuyina gwe musomere ekintu kyonna ky'olowooza ekiyinza ovaamu akasente ajja kikukolera. Naye obuzibu bwe tulina bakuba kyebigendo tulemeza ku kyeyo kiri eki. Tetulina bantu batukolera bintu ebyo bizinensi zaffe kuzitwala mu maaso. Ne tukomekera nga tuzzeyo ne ssente enkalu mu myaka 2 noddala emiliyoni kangeze 12 n'ozikozesa awo n'okola ku bizinesi era ne bufa. So nga ate wali singa walinayo omuntu nti gyali n'owandiguze enkoko n'omugamba ng'oirayo enkoko 2 wandize ogenda okudda e Kampala ng'olina kisibo. Woba oguza akabuzi n'okasindika n'osindika ssente ne bagula akabuzi gigenda okuwera emyaka 2 oba omwaka ogusembayo ng'embuzi yazadde erina abaana 2 zizaala na 2. Eyo embuzi ebeeweze kati oba olina emitwalo 40 ku nsawo. Naye nga kyokka ali emitwalo 20 ogasindise ku akawunti yo muwoza mpukantereko obusente bwange. Otereke olwo condition nga tolina muntu asobola kukola. Naye oba olinayo omuntu gw'obwesiga sindikayo emitwalo 2 sindikayo emitwalo 2 3 10 zibeeko kye zikola. The end of 2 years ojja kuba ng'olinyeremu ng'ozitowa akasembayo. Gwe ku myaka gyo gy'olina oba bukyanga ojja ku kyeyo njagala weefumitirizeemu ng'oli awo mu bwoyo oba mu katandako. Essaawa zino ozitowa kyenkana ki? Nga njiggyewo kuba nti okwetunga ng'omuntu nga bamutunze kuba ebintu ekisinga okuba ekyebbeeyi. Naye ozitowa kyenkana ki? Ozitowa gwe wenna oba oli awo bagamba olinayo akabuziko olinayo ente zo bakulayo kapoloti. Eyo kyentegeeza ekintu ekyo kyeteeke mu bwongo. Tandika okyeteeka mu bwongo mu buli okyegambe emyezi omwaka guno kati nzitowa obukadde 5 kati nzitowa obukadde 10. Ojja kulaba ng'ogenda mu maaso ngambe omwaka guno njagala nzitowa obukadde 2. Ntegeeza ki? Nti olinayo embuzi va ku bino bimulina smartphone ne laptop byebintu byozitowa byokka. Ekintu okuzitowa kitegeeza nti ekizibu ne wekijja osobola okwevaamu ssente ezo. Osobola otunda ettaka lyo, osobola otunda n'otereeza embeera kibayita okuzitowa. Ozitowa kyenkana ki? Naye oli awo olina ka smartphone oli ku gundi ekyebbeeyi kyolina kalina emitwalo oba mitwalo 7 kale 7 ne laputopu nakyo ekirala. Byebyo byozitowa byokka. Ne mu bulamu omuvubuka kasootandika okukola olina okuba nzitowa kyenkana ki? Anti wembomba zebazeemu kati saa zino ssebo nti oyo kyali azitowa kati era gyogamba kyali yalina ssente kiva ku ki? Oba bali mutandisa okupima obuzito nti oyo alina booti egundi alina emmotoka era okuba n'abalamu ng'oli mu bukadde nga 5 agamba oyo baabala. Kati olina okwebala nzitowa kyenkana ki? Nina akapooti kalimu miliyoni 5 ninayo akabuzi ninayo akate byonna birimu miliyoni 1 kati ewamu nina miliyoni 6. Byebyo by'oba ozitowa ng'oggyeko famire yo nti nina omukazi n'omwana. Naye nga ozitowa kyenkana ki? Ng'oggyeko awo w'otudde oba wagula akapoloti. So ekyo kiteeke mu bwongo bwe obe ng'otambula nakyo. Omwaka guno nina zitowa ssente wezi nenkuli obuddako nina zitowa we buti. Olina okweyongerako. So wekumye ku Sembrad Media mbaagala nnyo. Just keep watching. Program endala zikyajja n'emiramu emirala mingi tovaako.
Wekumireko. I sign out Sembrand Media. Bye bye.